mulembe gwe kabaka wa Buganda ayitibwa Tebandeke yeesanga mu buzibu obw'amaanyi anti buli mwana gwe yazaalanga yafanga nga muwere. Emyaka bwe gyayita nga buli mwana we afa, Tebandeke yatandika okukaddiwa olwo n'essuubi ery'okuzaala omwana alisikira obwakabaka bwe ne limuggwa. Yalaba tabisobole, Tebandeke n'akoowoola abalubaale ne bakola emizizo. Waayita n'ebbanga Tebandeke n'azaala mutabani we omu yekka ayitibwa Omulangira Juma Kateebe. Yamuzaala mu Nakyazirana muwala wa Ssensalire ow'Enjovu. Abalubaale bwe baawulira nti Tebandeke yazaala baddayo mu lubiri e Bundeke ne bamugamba abasasule. Tebandeke yanyiiga bunyiizi ne yeekwasa nti baali bamuswazizza mu bantu era n'alagira abambowa ne babatta. Teyakoma nnaawo, n'amasabo gaabwe yalagira ne gookebwa. Okumanya Tebandeke yanyiiga ne Bundeke yasengukayo n'akuba olubiri olupya e Mulagaawo. Munnange e Mulagaawo yamalawo ebbanga ttono nnyo, Tebandeke n'agwa eddalu. Eddalu lyasumbuwa Tebandeke ne mu lubiri n'addukamu n'agenda atandika okubeeranga e Kabulengwa mu kibira. Eyo nno gye yeeteerangako enjokyo ku mubiri gwe oluusi ng'alya n'omuliro. Abaganda balowooza nti Mukasa w'ennyanja ye yamukka ku jjoba n'alagira amasabo gonna ge baali bookezza gazimbibwe nate. Munnange akaseera kaatuuka, Tebandeke n'azaayira e Kabulengwa. Yaggyibwamu akaba ne katwalibwa e Bundeke, omubiri gwe ne gutwalibwa e Meerera. Waliwo omulangira asibuka mu Ssekabaka oyo Tebandeke eyansaba ebyafaayo bya jjajjaawe. Kansuubire osiimye. Ebyafaayo ebyo biwagiddwa Mwami Bbanda Kabaalo.